twaga okutegeera Kasese bikedde bityo olunaku olwaleero. Neyanze gefa luku ne Fedi mu studio kituufu waliwo omwana w'emyaka 14 eyanywedde obutwa luvannyuma lw'abazadde be kuvaayo ne bamubuuza ani yaazemu kumufunisa olubuto olwokubiri. Ono omwana abadde yadropinga mu school luvannyuma lw'okumufunisa olubuto, so yafuna olubuto nazaala bulungi. Abadde alina omwana w'emyezi 8 kati ne bamulaba nga yafunye olubuto olulala. Kati babadde bamubuuza 4 nga bamubuuza ani amufunisa olubuto, naye nga tabaddamu kye yakoze, yanywedde obutwa nejja mu bulamu bw'ensi buno. So embeera yeeyo yabadde Kasese. Enkuba yatandise n'okutonya wano weyinyimiridde wano eri nandibadde nagenze kukolera eri awabadde omwana yanywedde obutwa, naye lwe nabadde ndi mu kkubo ngenda ne bankubira akasimu ne bangamba waliwo omukazi gwe baase wano mu background yange, naye abantu baabo bali mu kudduka bali ku scene. Omukazi ekiro yavudde ku mulimu ng'avaayo bulungi nnyo ng'alina ebintu bye. Kati lwe yatuse wano simanja abantu tibamanyi oba waliwo abantu bavuddewa ne bamuyingirira mu nyumba ne batandika kumufumita ebiso. So tugenda kwogera kuno n'abantu omu babiri batubulire embeera obuzibu bwavudde ku kibano abantu naddala bo bavuddewa, kubanga waliwo omwe yatugambyeko nti bano abantu baba bawulidde nga balinya ku bikomera bayingira mu nta. Luvannyuma lw'okubawulira nga bayingira mu bikomera baazemu kuwulira entuulu abaana nga balekaana. So abaana baabuse ku kikomera ne bagenda mu bikomera bye ba neighbors. Kutuukayo ne bababuuza kiki ekibadde nga tibasobola kukinyonyola ekivudde. Abatuuze lwe bavuddeyo kujja kulaba ekibadde ne basanga omukazi bamufumita ebyambe nga yafudde. So embeera yabungenge nnyo wano e Kasese, kubanga abantu batane balala bali mu kunywa obutwa ne beeta, balala baabo batandise kubafumita. Ono omukazi bagambye nti no tibamanyi nsonga lwaki bamufumisa ebyambe ne bamuta, kubanga ennyumba gye yabaddemu basanze nga tebaabyemu wadde n'ekintu n'ekimu. Bo babadde balowooza babadde babbi, naye lwe baatuse mu nnyumba ne basanga buli kintu nga kiri mu nnyumba. Bo balowooza maybe biyinza kuba bintu nga bya fitina, kubanga omukazi yabadde musubuzi, abadde asuubula gundi embaawo wano mu tawuni y'e Kasese municipality, ng'asuubula embaawo n'ebintu birala nga mukazi musubuzi. Ekirala baatugambyeko abadde yakava Kampala kusubula. Yatuse olunaku lwajjo ekiro ku ssaawa nga 2 ng'ali bulungi nga talina ebizibu byonna. So kyebawunyisiza ng'abatuuze kusanga omuntu abadde tali mu Kasese for almost a week ne bajja ne bamutemula ate nga tibabimubyeko wadde nga tibamubyeko wadde n'essawaani n'emu mu nnyumba ye. So embeera yeeyo tubadde twandogeddeko n'abantu, naye enkuba bagitidde, balala badduse. So we are following up this matter. Ebisingako tugenda biba mu mawulire gaffe ku ssaawa 1:3